Amawulire agaliwo olunaku olwaleero gwa mwana muwala mumumanyi bulungi nnyo Winnie Nwagi. Winnie Nwagi ono ali mu Swangs Avenue, ffenna tukimanyi bulungi, yakariliizinga oluyimba ne Vinka era nga ebigambo bingi ebibadde bimwogerwako gye buvuddeko nti Winnie Nwagi ono empisa talina yadde n'akatono. Leero we bituuka ku stage bannange ayambala nga bw'ayagala, ne mu kulwana kwennyini nnyini alwanira ddala nga bw'okiwulira, ndowooza oba engeri gy'agendako mu jjiimu alwana n'akuba ne bakazi banne, n'ayomba n'abakazi banne bennyini nnyini, n'alwana n'abasajja olwo ebiseera ebisinga. Naye nga amawulire agaleero gagamba nti Winnie Nwagi yakutte omukozi abadde amuyambako ku mirimu gyonna egy'ewaka, ng'amwoleza ebintu, ng'amukolera kale emirimu egy'enjawulo, n'amukwata n'amukuba naye ng'entabwe yonna yavudde ku bootulo mwana muwala ono kubanga yagambye Winnie Nwagi nti ali wa dokita, nti oba yagenze kufuna ddagala. Kyatandise bwe kiti, omuwala ono Scovia agamba nti ye nga ye alina obulwadde ate nga obulwadde obwo ebiseera ebisinga bwetaaga okuba ng'agenda okufuna eddagala. N'agenda era yasazeewo n'asaba Winnie Nwagi, n'amusaba nti nsaba bambi ngendeko mu ddwaliro sobole okufuna eddagala. Winnie Nwagi n'amuwa ne transport n'agenda. Naye omukyala ono Scovia oba muyite omukozi, bwe yagenze yatutte bootulo ya Winnie Nwagi gy'atera okuba nga akozesa mu jjiimu, ateekamu amazzi n'agenda n'aganywera mu jjiimu. Ekyanyiizizza nnyo Winnie Nwagi ko Winnie Nwagi n'akuba n'essimu n'agamba nti ki ekyakutwazizza bootulo yange gye ngenda nayo mu jjiimu, n'akuba essimu mu bukambwe obungi obw'ekitalo. N'agamba n'okugamba omukozi ono nti kale bw'oba oli mu ddwaliro mbadde nsaba dokita oyo gw'oli naye akwate essimu gy'alina eya WhatsApp, mwekubise ekifaananyi nga muli mwembi, nkakase ddala nti oli mu ddwaliro. Ko omukozi Scovia n'amugamba nti nze ekisooka navuddeyo dda mu ddwaliro Winnie, navuddeyo dda mu ddwaliro, naye nkusaba onsonyiwe. Yes, kale nakosezaako ku bootulo yo, naye nkusaba onsonyiwe. Omukyala ono we yatuuse ewaka ewa Winnie Nwagi, Winnie Nwagi yabaddeko oba kalalankoma simanyi na kumanya, naye nga yabadde mukambwe muzibu nnyo nnyo nga bw'okiwulira, yatuukidde mu bukambwe nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Era Scovia ye amagezi ge yasaze, yasoose n'agenda mu kisenge kye n'akubira anko we ono bamuyita Uncle Musa n'amukubira n'amwebuuzaako nti anko, mpulira omukyala ono bamwogerako ebigambo nti alwana n'okulwana, nti akuba n'abakozi be, naye anko nkole ntya? Bw'atyo Scovia bwe yabadde yeebuuza ku anko we, yabadde akyebuuza ku anko we Winnie Nwagi gye yavudde n'obusungu obw'ekitalo, n'atandika okumukubakuba n'amukubakuba we yaviiridde awo. Mukwano gwe yabadde naye Winnie Nwagi, mukwano gwe yazze naye n'agamba Winnie lekeraawo, omwana ojja kumutta. Winnie n'akwatibwa obusungu obw'ekitalo, n'akwata n'eccupa gye babadde banyweramu omwenge n'agikuba omwana ono ku mutwe. Yakutte eccupa n'agikuba omwana ono ku mutwe. Bino byonna bye njogera si byange, naye nga omukozi ye yabinyumizza nti yakutte eccupa n'agikuba omwana ono ku mutwe era nga omwana ono ali mu bulumi obw'ekitalo. Ye nga ye yatugambye nti ali mu bulumi obw'ekitalo, omutwe gumuluma okufa obufi, omubiri gwonna gumuluma. Winnie yamukubyekubye yenna, kati amaanyi takyayina nakuba yadde n'akatono. Yakutte eccupa n'agimukuba ku mutwe bwe bbu, n'agimukuba ku mutwe
era omwana ono kye yakoze n'asala amagezi n'agamba nti bannange omukyalo ono antamye. Jjukira nti omukyalo ono Winnie Nwagi Scovia we yabadde yakajja n'amugamba nti no genda si kyakwagala wano genda. Yakutte n'engoye z'omwana ono omukozi n'azisaasaanya n'aziyiwa eri n'aziyiwa ne ku mulyango. Jjukira nti omwana ono yatugambye nti mwabaddemu ssente ze yabadde aterekera ebbanga era ng'ono omukyala yabadde azimusasula naye nga mwabaddemu ssente ze. Omwana agamba nti ssente takyaziraba teziriimu nti oba Winnie Nwagi ayinza okuba yazibbye. Omwana bw'atyo bw'agamba omukozi ono nti Winnie Nwagi ayinza okuba yatutte ssente ezabaddemu era ng'omwana ono ye kyasaba kiri kimu nti Winnie Nwagi akwate ssente ze azimuddize, azimuwe alyoke amuviire bulungi nnyo ate amutwale mu ddwaliro. Bw'atyo bwe yasabye. Naye olunaku olwaleero kituguddeko nnyo nga bw'okiwulira nti omwana ono gwe bakubyekubye ne bamukuba n'eccupa ku mutwe bamusanze nga takyasobola na kwogera bulungi. Omwana nga yeebase awulira obulumi obw'ekitalo ne bamusanga nga takyasobola na kwogera era nga muzira kissa yasobodde okumuyamba. Muzira kissa ono bamuyita Byandaala yakutte emmotoka ye n'agenda n'amuvugako n'amutwala mu ddwaliro Nansana Ganda. Mukimanyi bulungi nnyo eddwaliro lino baliyita Salaam Memorial Medical Center ewa Dokita amanyiddwa nga Twaha. Yamututte olunaku olwaleero nga we twogerera essaawa eno yakakati omwana ono akyali mu ddwaliro ali mu bulumi obw'ekitalo takyasobola kwogera bulungi. Naye nga kye tusaba Winnie Nwagi yeddeko bw'aba nga akyayagala life eri gy'abaddemu eya celebrity life yeddeko kubanga bw'abanga yeeyisa bw'ati kitegeeza nti takyali muntu. Winnie Nwagi bw'abanga ayisa bw'atyo abakozi kitegeeza nti talina njawulo na bali Abawarabu abatulugunya abaana baffe Bannayuganda abali mu Oman ne Saudi Arabia. Talina njawulo yadde n'akatono era nga Winnie Nwagi bino ebigambo ebibadde bimwogerwako ensangi zino nti yayonooneka nti takyayina mpisa yadde n'akatono ne ku stage akunamira bukunamizi bantu. Ye kati ye akola ye nga ye kyayagala takola kyabalala kye baagala. Naye ye nga Winnie Nwagi akola ye nga ye ekimunyumira ku bulamu bwe. Oba akutuusizza ako buvune oba akoze eki Winnie Nwagi ye nga ye akola ekimunyumira era nga bwekityo bwe bagamba nti Winnie Nwagi ono talina mpisa yadde n'akatono. Okwata otya eccupa n'ogikuba omukozi gw'okozesa gw'otazaala na kuzaala n'omukuba eccupa mu mutwe okwata otya? Ye obuyinza obujjawa? Winnie Nwagi oswaza era oswaza bayimbi banno. Winnie Nwagi teweetaaga na kubeera muyimbi. Winnie Nwagi life eyo gy'olimu teweetaaga kukola ebyo bintu biswaza. Teweetaagira ddala kubanga bijja kuswaza ate bikuteeke mu bulamu bw'otayagalirako ddala n'akatono. Abantu bangi bakomentinze ku mbeera Winnie Nwagi gye yayisizzaamu omukozi ono nga balagira ddala nti basunguwavu eri Winnie Nwagi kubanga Winnie Nwagi talina mutima gwa kintu kikulu. Winnie Nwagi talina mutima gulumirirwa. Ye oli amulabanga kasasiro. How do you say nti kankikube n'okikuba at least nja kisasula. Kankikube n'okikuba njoba nkitta nja kisasula. Winnie Nwagi bwe bagamba nti bw'atyo bwe yagambye
nga munnowe amugamba nti Winnie Nwagi bambi lekera okuba omwana ogenda kumutta nga mutaasa kale nga Winnie Nwagi agamba nti no nze kamube at least nja musasula bannange oba abayimbi bonna bwe batyo bababeera we don't know how are the ladies who are musicians, how are they? Winnie Nwagi labira ku banno, labira ku bayimbi abatandika ekintu kino, ba Nandujja balabireko, ba Maureen Nandume balabireko, bakwata batya obulamu bwabwe, babaddeko mu social media nga batulugunya famire zaabwe, babaddeko eyo yonna balabireko, bonna balabireko Winnie Nwagi. Being a celebrity does not mean that you are going to do whatever you want. No, Winnie Nwagi. No, Winnie Nwagi. Abantu bwe batyo bwe boogedde eri Winnie Nwagi era nga abasinga kigambibwa nti bafaanizi ba Winnie Nwagi abasinga bamuvuddemu, tebakyayagala yadde kumanya ku Winnie Nwagi, azin tebakyamwagalira ddala ku lw'ekyo ekintu kye yakoze. Omwana yabadde ayagala kumutta busi, omwana we twogerera essaawa ya leero ali mu ddwaliro, ebifaananyi biibyo mbibalaga weebiri biibyawo, omwana ali mu ddwaliro kati, ali mu ddwaliro lwakuba just bottle, it's just a bottle. Kale newankubadde nti ki omwana, she's a girl, newankubadde Winnie Nwagi ayinza okuba kale yabadde agamba asuubiriza omwana ono kubanga ayina kale omusajja eyamuyise najja naye, she's a girl and she's normal. At least you leave her to do that thing, as in omuwaamu ku budde naye kubanga naye muntu ekyobutonde kiba kimutuma. Winnie Nwagi abantu bagambye weddeko mukwano, weddeko. Okyali ku Uganda News Updates. Kyoba olina okunkolera nyiga akagambo subscribe, osubscribinge, okomentinge, ate olayikinge. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Sigadde nze Roger Malobooza akutuusa akugana amawulire gonna. By the way, mwebale nnyo kubanga kati video za Hoima ndaba zitrendinga, mwebale commentinga. Njagala nnyo omuntu akomentinga bannange. I really grant someone who comments on my channel. Njagala nnyo omuntu akomentinga ku channel eno n'okulayikinga. Mbagala nnyo n'okusubscribinga. Kyembasaba kye muba munkolera. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.